Weewaawo oluvannyuma lwa bbeeyi y'amafuta aga diesel okulinnya n'etuuka kaakati ku shillings 15,500 abasuubuzi abatali bamu bakaaba. Tutuuseeko mu bitundu eby'ekyegeegwa ne tusanga nga abasuubuzi bakonkomadde n'ebintu byabwe ne bategeeza nti obuzibu bwava ku bbeeyi y'amafuta eyalinnya so nga kyabaviirako nabo okulinnyisa bye batunda olwo abaguzi ne badduka. Abasuubuzi mu katale k'ekyegeegwa bakaaba olw'ebbeeyi y'ebintu n'amafuta ebiri waggulu gye bagamba nti biviiriddeko bye basuubula okulinnyisibwa. Tubasanze bakonkomadde ne bye batunda ku midaala nga tewali abagulako wadde okulamuza akendo k'amafuta ag'ettaala olw'obuseere bye batunda bwe biriko. Ebintu byonna byalinnye, emiwendo y'ebintu yatusinzeeko amaanyi. Kati bw'odda ku sabuuni yafuuse sabuuni, bw'odda ku omuceere gwafuuse omuceere. Usanga ebbeeyi okuja kusuubula ebintu nyaanya, bitooke, kabeji bbeeyi yahaiguru muno kandi obu abafamu baisa kubigura nabo tebaine sente ekiryaho. Nitubigura muhayi ebintu biri bei kale buli kintu kyona tukigura haiguru habwokuba nororete tukugura bintu bimu na bimu nosanga tugura ebintu ebyomere ntusitokinga ebiyimba ebicooli ntusatoshonke kandi nosanga kapito yoyini nebeta kumara. Ebintu ng'ennyaanya, amatooke, emboga n'ebirala biri ku muwendo gwa waggulu nga kiva ku mafuta aga dizero agakozesebwa mu mmotoka ennene ezitambuza ebyamaguzi okuba nga liita ya 5.5 n'okusoba mu bitundu ebyesudde Kampala. Bbeeyi y'ebintu saaha zino akatungulu kali hasi ni $5 ha bbeeyi y'obusuubuzi n'obu nkuba ninkatundira ha $1,000. Then ennyaanya price saaha zino eri $45. Ey'ennyaanya kubanga ogenda kuleeta ensawo y'ebijanjaalo nga bibisi ogiguze $10 ate baagala $15 empooza musolo kati n'osanga ng'ebintu byonna bikunyigiriza sayidi ne sayidi. Olw'embeera eyo abaguzi tebakyabalaba kuba beerumya ne beerekereza okusaasaanya ku bimu. Tukozire ku bimu habw'okuba ebintu titukubiroora kandi bitembere ekyekizibu twine na sente twine zitaite z'okukozesa. Akwantusiima President Museveni atereho entegeka egyo ayebale muno kandi ayongereyo tuherezamu akasente akandi kutwongeramu. Abakulembeze mu katale kano bagamba nti bagezezzaako okuddukira mu nteekateeka za gavumenti ng'emyoga ne ssente eziweebwa abakyala naye embeera ekyagaanye. Kuyo we are requesting the government at least batusareho akuba buli kintu price y'ennyaanya eyitube ntugule $15 esegi ntugule $5. So that is a big range. Kuyo kugamba ngu you cannot fail to work. Kandi tokaleka kukora ki kushubura. Ncho kureba we keep on but it is our request. At least government etulebe nk'abantu. Bwetutuukiridde omubaka w'ekitundu kino mu Parliament Tom Bright Amoti abagumiza n'abategeeza nti tebatudde nga Parliament. Twawandise proposals affe tugezaako kuwandika report yaffe twasabye ne Parliament okulaba lwaki byagezawo naye ensonga enkulu gye mulina okumanya amafuta bwe galinnya waggulu transport nebeera waggulu ebintu byonna bikola ki birina kuba waggulu. Byakayanja Amon, Salt TV, Omunyo.